naddala omuyimbi kati sofa omuntu wabagamba nti emitwalo 5 tegimuyisa mu lunaku ate bano abalala maybe waliwo abantu abayinza ozikozesa so we all don't know naye nga emitwalo 5 gw'okyogerako ki actually kirowoozeeko right about now round about nawe olowooze emitwalo 5 ginakuyisa mu nnaku 42 sijja kubanga nkyogerako actually tebadde bigambo byange bibadde bigambo bya Stargirl Spice Dana kosooka owulire ye emitwalo 5 aginyoomesa ki si sente ku ye something like that katulye ebigambo bya Spice Dana actually n'omuyimbi Bruno K ayina kyakyogeddeko. No, it can't. Naye era kati emitwalo you know money is money. Nejiba mitwalo 2 it can help ku muntu omu ku lunaku olumu it can save you a lot. So sijjaga mambu kibi kyebakola naye nti era ku muyimbi it's very small money. Sente ntini kale zisobola okugula ekyemisana nti wakolekawo n'ogulayo byoguze but what about the rest of the days? Yeah. Simanyi plan yawe bagenda kikola I don't know because era abantu ambalina ne numbers ezenjawo like number mutane number nga 5 bagenda kimanaginga bati ekintu ekyo so simanyi kwegamba bajja kwesanga nga ate sente nyingi baziwaddewo omuntu omu abalala tebafunye but I don't know maybe they have a better plan bayinza kikola but it's a good thing kirungi if they are trying to help people kubanga ffenna tukimanyi nti abantu ffenna tetuli bulungi. Sente za gavumenti tweyanziza obuyambi bwe batuusiza eri abantu naye nga tetwagala ebintu bibenga ebya kawunga nti abamu bafunye abamu tebafunye baba basazeewo okuyamba abantu sente baziweereze buli omu ate bakwatagana ne telecom companies ndowooza bamanye enamba eziri active cause bajja tuuka baweereze n'abafu sente ate bagambe sente baziweereza so this time round bakolewo accountability ya sente ezo cause n'omuwi w'omusolo tayagala kumanya sente tayagala kulya nti sente ze zawerako omusolo nti bazidiibu bazi misusing efuuka weird kale emitwalo 5 ogirabya ddala nga nsobola nange ozirya nga nzikekkerezangu kuba ndi akawunga ndi ebijanjaalo wenzikwata nga manyize ninawo zokka sobola osuubirawo akawunga kange nenfuna n'ebijanjaalo byange nemmanya nti bigenda kunvuga wiiki nga 2. Mukama mwebaza nti yansobozesa okukikola kuba nakyo nakikola nti si kuba nali nnina nnyo but era Mukama yangabirira ku ekyo kye yangabirira kye natoolako nenziriza be nasobola so tomanyi era Mukama ajja kungabirira era nsobola okukola ekyo kye naaba nsobodde okukola tomanya. Wabula guno gw'omuggalo muzibu muko sijja kulimba kuba luli twagaba nga tubadde tukola for a long time tugenda mwaka gumu kitundu tetukola bambi faani ng'oli eyo this time round saasirako abayimbi gumu kitundu osasula rent mukola biki balina responsibilities nyingi balabirira bizeemu ne hospital bills tulina ba relatives abali mu malwaliro betubadde tulabirira okitegera betukyalabirira so this time round omuyimbi waba takuwadde tomunyiigira ng'oli wabweru eyo because tumaze omwaka gumu kitundu tetukola tugenda mu myaka 2 tetukola so mbadde nsaba bafaani this time round babeere lenient with us batusaasire. Kituufu era kati era nabyo tebikyaliwo you know the small events mikolo bu launch era nabo kati tebukyasoboka ate ne internet yaffe tukimanyi VPN nabiki tebiganya abantu okulaba video zaffe okuba nga tufuna sente ku online naye tubeerawo tugezaako kuba kati video ya body erindoze egenda mitwalo 4 views nti olida ofuna akasente akati nti ne videos endala eziri ku YouTube channel yange tuwesanga ofunya akasente buli mwezi akatinitini kaba katini ddala nti era stage yesinga naye tetumanyi Mukama Katonda yamanyi ebisigadde munaye tuliwo lwa kisa kya Mukama nze kyansukkako ndoza n'abaleera bwe kiri nti olucha ne luziba lwobala tomanyi kiddako that's how we are living now naye era tekitumalamu maanyi nti obeera awe kubagize oleme kufulumya music kubanga guno gwe mulimu gwaffe ukere ncha n'oggalawo edduuka lyo nga togezaako gamba nti kangende banfunayo 5 kale nfunayo 2 ojja kwesanga ng'edduuka liggwereddewo ddala so ne music bwatyo bwali music atufulumyawo online nti tukole online n'obwagazi bwe tulina eri bafaani baffe yes music is a business ate we tusirika ffe ng'abantu bali mu nnaku abantu beetaaga ebintu ebigenda obbajja ku nnaku ebigenda obbanazaako ennaku ku mutima ate music kyekyo kyakola
ayisa abantu mu mbeera gye balimu. So kyensonga kifulumya music wadde nti tetufunamu nnyo kiri awo batolowooza ku bafaani bo n'ogamba bo basigadde batya ate ffe tufaayo eri bafaani baffe. Mpozi n'ekirala kya online sales tugenda sigala nga tutundako online YouTube views era mbakuutira mwena bali bafaani mu viewing ennyimba zaffe naffe tufune kasente ka YouTube tufune because that's kyekyo kyokka kye twasigaza. The best Euro 2020 proggy is on Star Times. Watch Euro or wangule 10 million shillings. Boda Boda's TV.